katu cha agenda maso nokubanga tulaba properties abantu zongera okubanga zononeka zenyikira mazi zongera okubanga zenyika mazi muganda wange amazi gana gali nye levels manya abantu gami mita 13 obuwanvu kati nyanja welimu ekitabanga o kyasoma kubera mu myaka gyenkage this time around nyanja jude nyo ne floatinga netuka kusawa mutufu nga buli yazimba ku nyanja yevu mecha muzimbia ku nyanja buli yalira nyanja yevu mecha muteka yo abasula mbisenyi bali mukaba bukabi beach ya mwenunji jemanyinga garuga eyongedde okubanga enyika eyo gamazi gaji sengude gaji sazeko yona tocha sola kula obe beach obasi beach boita wali katu stuburu enyanja esigaza just kusembera mazi kuku you know esigalide kusembera mukubo checho kakati esigaza katono nyoke bulaye yingire kubo olensonga ti amazi geyongedde okubera amanje nyo ngabo ochulira walo beach ene manyikidwa nga nyange resort jola bakeyo iyo ne amazi yonanga ajikozele ki gaji sanyizao gaji tudem so beach za mwe mwali la ngobula mukeke beach amazi gaji tudemu boita yake gaba amazi ga tudeyo yonaga abiseyo bogenda na eri kusereni yona amazi gajude beach ezenjolo zonna zibikidwa amazi yonazo itamu okutuka eri eno side zeno kuntebe zispina erozona amazi gazibutikide olwensonga nti amazi gaidiridde okuba amanje nnyo mu nyanja so tongere okusasira mikono gyaffe mwena abalina properties ezebbeyi omanya amazi tegazimbika muganda wange omuntu okuzimba ennyumba ku mazzi oba okuzimba ekintu ku nyanja ateka mu sente sementi okusobola okuzimba mu mazzi si ye sementi wa bulijjo so it takes too much money omuntu okuteeka o project n'emirya ku nyanja n'ogira bakatenga biche zino abadigize badde bazaagala nnyo kati ha era ddala banne lockdown eno yabataasiza kanneebuuza ekibuuzo singa tetubali na lockdown ng'abantu bakyalina omukisa ogutambula singa kyekiri ku beach ezo singa abantu tebali mukufa bufiko gaye bintu ebimu na bijjane ensonga abantu bebadde nga tebasobola ku accessinga beach ezino ke kaseera ate beach ezo zisingidde okujjuza amazzi kanneebuuza ekibuuzo singa beach zino te you know singa amazzi gano gajjula nga beach tezinaba nga tezinaba kugalawo what would happen ojitegera so tongero basa sira beach za mwe gaba beach garuga beach nyange zoti nendala nyinji nyo zalidwa ka mazi era zo nazili kati zitubide ne tusaba katonda baga katonda munyivu atukendelezeko amazi kano chitumanyi masa ugaja genda gatogolukoka neri eri kudamu singa si kuzimba damu seven ngabo yewanye kuzimba damu bili na ruba alinekira nezibeerawo singa tumanchiri wa kubana wa mazi maitifu nyo nego bagezeza ako nyo kubanga bagata gatuhuru kokeko enyanje zoro kubanga kende ne amazi bulicha kanya kuyongera kubanga enkuba eyongera okutonya enchane gulo nze waso Emmanuel mubale nyo kwanga mtu kobelia tuliku lifestyle.